n'ekitabo kye yafuna kisunsule okusinga ebitabo byonna ebisigadde. Quran tetugiwandiika mu ttooyi, tetugiwandiika ku mubiri nga yirizi, tugikozesa nga ringitooni, tetugisa mu background nga music, tetugifukira nga bana abakubi b'ebitabo. Weekyafaayo ky'omusajja yali mugagga nnyo naye nga yakola endagaano ne shayatin, eyita mutabani we mu kaseera k'okuba nga ali ku deathbed, edduniya emukamudde agenda kufa. N'amugamba, mwana wange, ekikumi omugagga wange n'okuba nti ne mugagga ddala bye bino. Ekisooka, mbadde ndi musajja asaala esswala ya fajiri nga sina gisala na wuzu olw'endagaano gye nnakola n'amajinni g'obugagga, era nga yo bayegase na mukyala oba abadde mmanju ng'asala fajiri subuhi nga talina wuzu. Ekyokubiri kwe kuba nti mbadde nfuyisa mu baketi kumala ebbanga lya wiiki nnamba. Omusulo gwange ogw'okumakya nga ngussa mu baketi, mu kumussa mu baketi nga nguyiwa mu kituli kino, nga yassaayo wansi Qur'ani ennene ng'ayiwayo omusulo. Zino Qur'ani zemumanyi ennene, ng'agizimba wansi ng'ayiwayo omusulo, nga yendagaano gy'akola ne shayatin asobole okuba nti afuna obugagga. Bimu ku bikolwa batera okukola abasajja abakubi b'ebitabo n'abasajja abakuburiyin, babikola nga bakoze uhud, endagaano ne shayatin. Oli naaba nga yeewandiika kaali fatiha wansi w'ebigere ng'ayingira nayo mu ttooyi. Abawandiika Qur'an al-Karim ayat nga baziwandiika n'eddamu al-hayd, omusaayi gwaki ogwa hiid ogw'abakyala baabwe, naye nga ndagaano. Buli woolengeza ekya Allah nga tukuwa ekitiibwa. Allah kyagamba nti annahu kana rijal min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa. Bakolanga ebintu by'okuba nti balengeza Allah subhanahu wa ta'ala n'okuba nti bajoga Allah nga banoonya kitiibwa, ng'abalengeza sharia n'okulengeza amashayikhe baffe nga munoonya laikisi, ebyo bikadde. Omwana n'amugamba, taata, nganze Qur'an nagisoma ngimanyi, nikino kyokola nga kifu. N'amugamba, oyagala kuwangaala bulungi nganze obe ng'olina akasente omanyike? N'amugamba, ye tosalanga subuhi ng'olina buzi, terekanga enkali y'okumala ebbanga lya wiiki nnamba giwe ku Qur'ani y'endagaano. Ekyo nno omwana nga nkikoledde ebbanga lya myaka 5. Ya salaam, inna Allaha, mazima Allah, la yarfa'u bihadha alkitab aqwama. Hadith eri sahih, Allah agasitula abantu nekino ekitabo Qur'an, gurupu z'abaana nga bakigoberedde n'okuba nga bakiwa ekitiibwa. Wayadau biha akharin, wala Allah bafuule bawaki bawansi. Inna Allaha, mazima Allah, la yarfa'u bihadha alkitab aqwaman. Allah agenda situla abaana olwa Qur'ani eno nga bagiwadde ekitiibwa n'okuba nti bagyeramuzaako. Wayadau biha akharin, wala Allah bafuule bawaki bawansi. Byembagamba baganda bange b'ebitiibwa nti mu byenkizo ebya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam muyina Qur'an nga kitabo ekisinga okuba nga kya kitiibwa, ebyakyo bisengejje. Qur'an ebeera waggulu w'ebintu byonna. Oyinza okuba nga olina ebitabo, Qur'an togitikkira ebeere waggulu. Wabula bino bimanyi okukolebwa mu mbeera y'okuba nti abaana mukitwala ng'ekyomuzannyo. Ekisooka ringitooni, ekyokubiri background olangirako jilibab, tuli fenna. Ekyokusatu okola nga nagamat, oli agissaamu oba nga alamu, esaamu nga alamu. Qur'ani ebyo si byekola. Abalala bamanyi kubanga bagiyimba mu nnyimba. Bismillahi rahmani rahim, we yayimba alhamdulillahi rabbil alamin, ng'ayimba bwakuba rapu naye nga agikubira mu Qur'ani.